anti abali mu Kampala mu je feelings mu politics okugonjera ebizibu ng'ebyo ebiriwo ebitundu ebisinga obungi muno mu Kampala temuli mazzi enguudo mbi amayumba tegamala n'agalimu agasinga obungi tusenamu amazzi mazibu gatonya tusenamu amazzi nga tekuliko abakulembeze abategera kiki kyekitegeeza obutaba na mazzi abantu obutaba na masanyalazi obutaba na mayumba Gwanga lijja kusigala mu bizibu bye tulimu ate byeyongera okuba bingi kubanga population yeyongera. Nayingira mu bitongole bimu ndawe nagenda mu division. The system is of controlling a sente nga tekuli. Bazireta mu makuniya. Nenteekako systems nga ndi mu magye ez'okulaba nti sente zigobererwa zonna. Nemba mbukulembeze bw'amagye nga sikutte sibye sente za muwa musoro. Myaka 2008. Okuva mu 2002 okutuusa na kati ebintu byonna ebyali bitamiziza abo bonna baagenda mu buyinza byonna